9.8 ne 95.5 Radio Budu radio ey'omuntu wa bulijjo tugamba nti okula kyamaanyi wabula kubeera nga ate owuliriza tugguse n'enteekateeka eyatula tukenke sports special bya mizannyo okuva obudde buno paka essaawa zigenda kubadda mukaaga ez'ekiro naye ng'olunaku olwaleero essaawa eno esooka y'enteekateeka eya Nantameggwa nga bwegenda okubeera nga ate etambula okuva obudde buno paka essaawa zigenda kubeera ddala 5 ez'ekiro eky'olunaku luno olwaleero. Bannantameggwa abaana bamaze dda okubeera nga tebatuuka mu studios eza Radio Budu kuliko omukulu gwe bayita Waswa Peter omuwagizi wa club ya Arsenal ne club ya Vipers, kuliko Mwanje Faizo omuwagizi wa club ya Man U n'essaza erya Budu, kuliko Savasi Wakeni omuwagizi wa club ya Arsenal then Mugumya Deus owa club ya Chelsea n'essaza erya Kabula. Bannantameggwa abana abamaze dda okubeera nga tebatuuka mu studios eza Radio Budu radio ey'omuntu wa bulijjo. Nantameggwa 225 akutuusibwa kuba naffe abaka mu farm supply abakutuusiza eddagala ly'ebirime n'ebigimusa okuva mu kampuni ez'enjawulo okuli Yara ayogera ku Falcon Green Pulse ayogera ku Unifat n'endala nnyingi. Camp Farm Supply bakutuusiza n'ensigo ez'ebirime ez'ebika byonna kw'ossa n'eddagala ery'ebirime n'ery'omuddo ssaako n'ebikozesebwa mu kulima omuli ebbomba, enkumbi n'ebirala byonna. Balina germination boosters ezikozesebwa mu kusiga kasooli, ennyaanya, emboga, watermelon, carrots n'ensigo endala zonna. Camp Farm Supply basange mu kibuga eky'e Masaka wali ku Budu Street ku kizimbe ekya Muzeeyi Kasujja. Ogenda okubeera nga towasanga, ogenda kubeera nga tokuba essimu noti 7 noti 9 30 9 25 noti 7 noti 9 30 9 25 be bannaffe aba Camp Farm Supply abakutuusako Nantameggwa w'ebyemizannyo no Radio Budu radio ey'omuntu wa bulijjo. Yenze Tamukedde Omar Matovu Ronald Joko wali Sylvia Sabrina wali ne Jesse wali ku kamera bulungi era ng'ensonga z'osuubiddwa naddala olunaku olwaleero njaga okutegeeza kuko nti osobola okubeera nga togenda ku mikutu emikwanira wala egya Radio Budu ey'omuntu wa bulijjo n'osobola okubeera nga togifuna bulungi agamba nga TikTok ojja kubeera nga tobifuna bulungi ku YouTube channel zonna videos ojja kubeera nga tozisangayo ensonga zonna osobola okubeera nga ate ozitambuliza ddala malidadi saana. Bwe tugenda okuba nga ate tutambula olunaku luno olwaleero nambemu yogerera ku luzindala abantu beyanjulira amannya go okutegeera bulungi. Waswa Peter mpagira Arsenal ne Vipers. Obudde Waswa Peter mukimanya waswa ekibuuzo kyo ekya radio kino nokitwala obuno butaano bw'okitta. Program eya musawo wo ekolebwa ku Radio Budu ebeerawo lunaku ki era budde ki? Ebeerawo ku lunaku lwa Saturday okuva ssaawa 4 paka ssaawa 5. Waswa oli bulungi? Bakuwe Waswa okyali student? Oli mufomu kikati? Soko kyange oli mungali mwanya akalengedde. Londako ebbaasa tulabe. Ogezereeyo. Oli mufomu ki? Ngenda ku university. Okuze kati okuze. Naye tokyuka. Owa Katuli yazze. Ate tabakisobola. Kubanga tosobola baawulaze bwe mbasanga ate nabo tebakubuusa. Bw'osanga oli omulala n'omuyita Waswa itusokeya bo tebakubuusa. So Waswa ebibuuzo 5. Njagala obiwulirize bulungi essaawa egiweereza ekitiibwa then tutambule bulungi era. Ekibuuzo ekisooka, omusambi Dennis Omedi kiraabu ki gy'asambiramu omupiira? Epyala ey'e Rwanda. Bakuwe busatu mulongo. Ekibuuzo ekyokubiri Waswa, gurupu ki Kookimweri mu masaza ga Buganda ag'omulundi guno n'omuwendo gwa points Kooki gw'erina? Eri Muganzirwazza erina points 11.
nedda Waswa. Mugumya Deus eri mu kibinja kiyitibwa Muganzirwaza n'obubonero 12. Kamu. Waswa ekibuuzo ekirala. Esewa. Mpa erinnya eryaweebwa Lale eyasooka ku National Rally Championship oba NRC ey'omulundi guno. Bagituuma Lumala at 60, Mam at 90. Bakuwe busatu. Singa mbadde nsonga ndikwadde na butaano. Naye kasita wakulise n'ekinowa radio nabwo bubeera bungi nnyo Kamala. Ekidirira ekisembayo. Esewa. Mpa omuwendo gw'obubonero kirabu ya Wakiso Giants bwe yakungaanya kampeyini ewedde mu liigi y'eggwanga erya Uganda. Yakungaanya points 2. Bakuwe busatu. Ekisembayo waswanga otuti speed nga tusikiriza wadde okuweeramu wadde ekisembayo. Esewa. Muzanyi ki eyabadde etimba mujozi namba 24 akutimu yaffe eggwanga erya Uganda mu mpaka eza CHAN eza 2024. Enoka Sebagala. Enoka Sebagala yatemeddemu abantu. Bakuweereze busatu Waswa. Waswa kuligayo. Leero badde tofudde. Sava. Oli mulangira. Weddira ki? Kobe. Weddira Kobe. Uvaawo. Kimanya. Njagala nayogere nnyo. Kimanya. Ndaba weekengedde. Kimanya sewa. Kimanya. Si bwe kiri? Mwena muli wa mu Kimanya. Wo, Sava. Maisewa. Owagira Arsenal yokka si bwe kiri? Lwaki? Ebyo twagala kumanya. Ekibuuzo kya radio kiikino bw'okitta otwala points 5. Tebakironda. Program ekintabuli ku radio Buddu ng'emaze okuggwa. Njagala ombuulire programu eddako n'obudde bwebeerawo ku Mpoza Radio Buddu. Weekly press review. Sawa 3 paka 4. Weekly press review. Kakuwe. Yagadde leero baaba. Oba byabadde byangu ebya radio. Mugoberera. Kyokka Sava. Kale kimanyi ova kitundu ki? Kitabaazi. Omanyi lwaki bakituuma Kitabaazi? Mwali mutabaala nnyo mutowulira? Kitabaazi. Bamutabaala mu abagenda mu disco kadanke. Sava Simbwa Kenny. Ekibuuzo ekisooka. Njagala ompe kirabu yakwata ekifo ekyokuna mu liigi season ewedde. Bull FC. Ekabula bingamba nti nedda. Waswa Peter. URA. Bakuwe. Sava. Esewa. Ow'omukimanya munno yakulonze. Amanyi. Amanyi. Naawe okkiriza. Ate kasita omusemberedde. Ekibuuzo ekyokubiri. Mpa amannya g'omusambi y'ettimba omujozi namba 5 mu mpaka eza CHAN ku ttiimu y'eggwanga ya Uganda. Kiganye. Besimu yabakkiriza nga bibalemye. Waswa Peter. Herbert Achai. Bakuwe. Banga namba 3 awava Odom. Herbert Achai yaddawo. Sava. Esewa. Kozi weddira ki? Mary. Kobe. Esewa. Balirya. Yingo. Gwe tolirya. Ekibuuzo ekiddako. Ani akulembedde ekibinja kya Muganzirwaza mipiira egy'amasaza ga Buganda ne points z'alina? Kiganye. Mugumya Deus. Essaza lya Kyaggwe lino obubonero erikulembedde n'obubonero 17. Nedda.
Jangu. Once wa Peter. Chagwe yakulembedde na points 18. 18. Sava. Bakulyanga mmere. Nina. Weddira mmere. Nina. Kebakugotte. Omusambi Ronald Ssekiganda wompa club mwazanyira nga bakuwa busatu. FK Bada. Yo. Yo. Sava. Once wa Peter. Epiala. Epiala. Bakuwe. Sava. Oyina yechi. Kimu. Waliwo olwale gye bava okwogerako. Mama at 90, Lumala at 60. Ani yagiwangudde? Sava. Simbwa Kenny. Aje Faizo. Ponsiano lwakataka. Bakuwe. Okusatu wali. Otudde amannya Mugumya Deus. Ekibuzo kye ekya radio kikino. Mpa program akayimbako. Njagala ompa olunaku n'obudde bwebira ku mpooza radio. Erawo buli lwa Sande Otyo. okuva ssaawa 8 Otyo. mpaka ssaawa 9. Okudde n'enkona n'enywa. Era peni yali eyayomba. Sava okkakkanye. Sava no kyabudda kya ekimunyumirako nga ekibuzo olugaana nga microphone ajoyo wasuwa pizza. Yabadde talina nayo agamba ati kabanone ye microphone abadde ase tulanse etule. Sebo microphone ile gyesemberese. Seba amanya ne gyoviiriddeko sebo. Mugumya Deus. Nviiridde ku kyalo ekiyitibwa Kalukungu Kijju. Gombora Limited. Mwagizi wa Chelsea n'essaza lya Kagungu. Awo yambaddeko w'amasaza. Simanyi omukungu kabula. Ate lwedda ndaba ebyamasaza. Obiwuuta buva. Tutandise na kino kyosi kyamasaza. Mpa kirabu Musambi Roger Storage gyasambiramu omupiira. Vipers FC. Bagwe busatu. Mpa amanya g'omuwanguzi wa SMC Masaka Rally 225. By the way, no rally yabaddeyo okubiri NRC Kalenda. Ani yagiwangudde? Duncan Mubiru kikankane nedda. So Aje Faizo. Rakataka Ponsiano. Bakwekamu. Omukungu w'ekabala tugenza ku kyamasaza. Mpa ebyavudde mu mupiira essaza lya Gomba bwe lyasembye okuzannya mu mpaka ez'amasaza ga Buganda n'essaza lye babadde bazannya. Gomba yakubye Busujju goals 2 ku bwereere. Wabadde wuddi. Asikyombuuziza. Bakwereza busatu. Nga weerabira ogabadde weggulo. Ndayo. Ansa yembadde ngenda. Omukungu w'essaza kikyateega. Kale ekiddirira ekisembayo. Mpa omuwendo gw'obubonero kirabu ya Arua Hills we yakuŋŋanya kampeyini ewedde mu liggya eggwanga lya Uganda. Obubonero 11. 11 points. Era
Waswa Peter. Points 10. Nedda. Mwanje Faizo. Points 5. Nedda saba ki. Weko mukisa. Sava Ken Simba. Otyo. 9. Yesu alina kukibuuka. Alwahiri yabadde mu bigirigi ng'esiitaana. Ani yagenda yadde mu liigi? Teyabadde mu liigi ya Uganda. So mu bufunze Alwahiri mu liigi yaffe teyabaddemu. Ekisembayo omukungu tereera bulungi. Esebo Alani Okero yabadde ayambala mujozi namba meka mu paka eza Chan eza 224. Ade timbo mujozi namba 21. 21. Esebo. Usatu. Naye singa mbadde n'obuyinza bwenna bubadde bakuba kibo. Naye wayisaba akiguddemu bukubi. Arua Hills mu liigi egwandi yagambye okutuuka Otisonde wedde. Omukulu oli otya? Oli musanyufu. Amannya Mwanje Faizo. Ovuddewo Mwanje? Nyendo. Manyi Nyendo erina ebyafaayo tuyogera mpolampola webidduukira. Bw'ogenda n'akasimu aka iPhone oyinza obutadda nako. Ate ekyokubiri mulimu abagezigezi. Eringa Nyendo si yekunasa w'e Masaka. Nyendo yekunasa w'e Masaka. Kati ekigenda mu kibuga eky'e Masaka ogenda mu Nyendo ne babikolako bulungi ab'omu Nyendo. Kale ekibuzo kye ekya rediyo omukulu oyo asa gye yampadde yabadde enfu. Nkikuddiremu program eyakayimbako njagala ompa olunaku n'obudde bwebera ku mpewo za rediyo buddo. Akayimba kebeerawo ku Sande kuva ssaawa 12 mpaka ssaawa 1. Paka ssaawa 1 lunaku Lusande. 12 paka 1 Muzeeyi Kamadi n'amala akuwulira ng'ozanyira mu nsonga zeza kadongo kamu ayinza okukuba emiggo. Programu eyo eyakayimbako ebeera ku lunaku olw'omukaaga ssaawa ziba 9 ng'ensonga za munnayo zimaze okuggwa paka essaawa 12 era bweggwa ne wabeerayo enteekateeka eya weekend sport. Tolonzeewo wadde kozi ogambye ova mu Nyendo. Joel Mutakuwa yakutte ggoolo nnungi wadde nga yabadde mbi ku ttiimu y'eggwanga ya Uganda era ebimuko ebyo byakomezzaawo Onyango mu goalkeeping y'eggwanga ya Uganda naye azze n'obukwakulizo. Joel Mutakuwa azanyira club ki? URA. Awoza w'omusolo ow'omu Nyendo nedda. Waswa Peter. Bull FC. Bakuwa akabonero. Ow'omu Nyendo oli bulungi? Njagala ombulira amannya g'omusambi yabadde yetiima omujozi namba 25 ttiimu y'eggwanga ya Uganda mu mpaka eza Chan. Joyce Lunjoji omutemi batobye olimbye Mugumya Deusi. Yunus Sentamu. Sava Simba Ken. Karimu Watambala bakuwe era okali sikyo obukimanyi omutwala ow'omu Nyendo. Ani akulembedde ekibinja kya Bulange emipira egy'amasaza ga Buganda ne points zaalina? Bululi ne points 15. Bakuwe ow'omu Nyendo tugende. Mu Nyendo wavaayo nnyo abantu abagira emmotoka z'empaka nnyo nno era zaaliko n'emisaali awo waggulu. Ekibiina ekizito abakiyita FMU. Mpa ekigambo FMU mbulambulukufu oba FMU in full. Federation of Motorsport Uganda.
Federation of Motorsport Uganda. Nedda. Ssaabasiimwa Ken. Federation of Motor Sport. Mwero mukisa. Okimaleyo. Anziremu kati. Omuzira bwe yagunkwasa. Waswa Peter. Federation of Motor Sports Clubs of Uganda. Munanyendo. Olidde enjawulo? Yes. Ekisembayo. Yes. Kitala FC yali mu liigi y'eggwanga Uganda ey'okuntima. Yes. Yakwata kifo kya kumeka. Angiya. Waswa Peter. Kitala yamaliya mu kifo kya musanvu. Kitala yamaliya mu kifo kya musanvu. Bakuwe. Kale, okyali ku radio Buddu, radio ey'omuntu bulijjo, mwebale nnyo mwebalire ddala, mwebale kubeera ng'ate mugyekuumiddeko, mwebale kubeera ng'ate muwuliriza Nantamegwa 2025 gwe tulimu kubeera ng'ate tutambuza. Kale nno gwe wenna omulimi njagala okujjukizakoko bannaffe aba Amutundwe Agricultural Solutions bano nno bakolera ekijimusa ekya Green Crop Fertilizer. Ekijimusa kino kye kikuta kati ensangi zino era nga gwalina ennimiro mu kaseera kano yamala dde okubeera nga tosimba kozesa ekijimusa kino wamu ogenda kubeera nga tokifunyamu ddala bulungi. Kale nno Green Crop Fertilizer agumya emirandira emirungi ennyo ekimera ne kisobola okubeera nga tekimirira bulungi, akuuma obutonde kuba talina bulabe ku butonde, agoba olunnyo mu ttaka. Njaga okutegeeza koko nti ofuna amakungula amalungi mwenna balima kasooli agenda okubeera nga ataavaayo wamma ng'alina ebibala bibiri birambirira, ayongera ekiriisa mu ttaka ate ng'ayamba ekimera okukula amangu. Kale nno weeyambise Green Crop Fertilizer ekyamazima ogenda kubeera nga toofuna essanyu ery'ekika ekya waggulu ennyo. Green Crop Fertilizer nga bw'olira erinnya aleka ennimiro yonna ng'etuna green okuzaama. Ogenda muteeka kasooli ku mboga, bijanjaalo, yogera ku green pepper, ennyaanya, emmwanyi, bbiriŋŋanya kw'ossa n'ebirime ebirala byonna mu kaseera kano kozesa Green Crop Fertilizer ekyamazima tojja kubeera ng'ate owejjusa. E Masaka wano ogenda Okyali kuyo omuntu wa bulijjo. Radio Buddu 98.8 ne 95.5 dakiika 20 ezibulayo zibule essaawa 5 ez'ekiro ky'olunaku olwaleero. Tukyali mu nteekateeka yaffe ya Nantamegwa era tugenda mu bibuuzo okuvaako emitala w'amayanja. Wabula enteekateeka eno tutongere bajukizaako nti ekutuusibwako Camp Farm Supply. So bakutuusiza eddagala ly'ebirime n'ebigimusa okuva mu kampuni ez'enjawulo omuli Yala Falcon, Green Pulse, Nailvat n'endala. Camp Farm Supply bakutuusiza n'ensigo ez'ebirime ez'ebika byonna kozesa eddagala ly'ebirime n'ebyomuddo saako ebikozesebwa mu kulima omuli ebbomba, enkumbi n'ebirala byonna. Balina ne germination boosters ezikozesebwa mu kusiga kasooli, ennyaanya, emboga, watermelon, carrots n'ensigo zonna. So Camp Farm Supply basange mu kibuga Masaka, Good Street, ku kizimbe kya Muzeeyi Kasujja. So osobola bakulirako ku simu zaabwe, oba ku simu yaabwe eya 0703925 ye Camp Farm Supply. Abakulu nge balonde baasa nyongere bajukizaako Ron Sport Center mu kibuga Masaka eri mu abaagala ebyakabi by'emizannyo, abaagala emijoozi ejja clubs zemusinga okubeera nga muwagira n'okugoberera mu Bulaaya. Emijoozi egyo weegiri abawagira Arsenal oba Man U oba Chelsea oba Liverpool, abagalirako erinnya n'ennamba ne service weeri. N'ekirala njagala bategeezaako abaagala engatto z'omupiira eziri original, abaagala zi fair play, abaagala zi shorts, abaagala emipiira egisambibwa bena bonna ajja ku Ron Sport Center. Emijoozi gy'essaza lya Buddu weegiri. Buddu yazzeemu obulamu bw'ekika ekya waggulu ennyo. So jangu weefunire service. Weefunire service ez'amaanyi. Alright. Buddu yabadde ku 2% kati eri mu 40. Eri mu 40%. Omukuluzi wakati ekyokukola akimanyi, bakimanyi. Ettiimu egende efuna obwambuzi esese
ezibadde 40 zifuuke 60. Buli match day erinyisa percentage ya buddo eyogenda mu knockout stages. Oba nina byendaba ku mitimbagano ebitambula. Ate singa ebeera bituufu ziba zinezemu 80. Kale nno abenda bino jja kujja Crown Sport Center okuna ebyakabiri tuli ku Mutwe Complex. Bw'oba okkirira mu Nnyendo ku main road, so kitegeeza tuli ku main floor. Mu mulyango obuyingirira mu mulyango ogwo munene waliwo madam ali mu umbrella ya red, so yingira munda mu kizimbe ddala ojja kubeera nga otusangayo munda, tujja kubeera nga tukolako ofuna ekisingira ddala. So ye Crown Sports Center. Waswa Peter Wanje. oli bulungi mulongo. Yes sir. Jjukiza abantu gy'ova munnanga ab'ekitundu kye bakuwagire. Waswa Peter mpagira Arsenal ne Vipers mviddeko kimanya. Ne buli gye wali ova Yes sir. ng'obangaliddeyo Kamala. Ekisooka Anti walungi. walungi Kamala. Naye singa nkulira ebizibu bye nafunira mu kimanyi tewandinga ndi bulungi bwayo. Gwe abaana bagiranga nga buli weekend balina bye baanula muwangaliddeyo oti eyo. Kimanyi agitya munnana muli basajja baddala. Ekibuzo kisooka, Yes sir. ani yeetimba omujoozi, ani yali yeetimba omujoozi namba 24 ku kirabu ya Arsenal campaign ewedde? Les Nelson. Bakuweereze busatu. Ekiddako Mbulira yawangula French Open mu bakyala mu 2024. Iga Swiatek busatu. Saba ng'onyinya bunyenya mutwe ng'endu gyetereekuba. Ekiddako Mbulira club eyajjamu Aston Villa campaign ewedde mu mpaka eza Champions League. PSG busatu. PSG empira gyegenda okuzanya mu league phase mikambo Kamala balinganga abadde bagyewerere tugenda kutuuka waawo ku Champions League because nawo draws zamaze okubeera nga zikwatibwa. Ekidirira ekisembayo omusambi Alexander Isaac akyakutema sene waggulu omutegera bulungi. Yes sir. Mpa amannya ga club gye yazanyirako kompira mu ggwanga erya Germany. Borussia Dortmund. Busatu. Nga tisimba atandise bukkiriza takyanyenya mutwe. Ekisembayo Chelsea ino omusambi Tosin Adarabio. Yes sir. Bamusayininga kumujja mu kilabu ki? Bamujja mu Fulham. Bakuweereze busatu. Kale okyali kulege obuddeyo muntu wabulijjo mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kubeera nga ate mugyefumiddeko. Kabugo mu kitengeesa agambye nti Buddu agira mu final n'ingamba Kabugo amaze okulangirira ekiddako. Watandika ddi Kabugo mu kitengeesa? Alangiriddewo ekiddako. Alabika alina we yakutte. So abantu mu kitengeesa mugamba mutya tubatumiddeko nnyo mwebale kubeera nga ate gye muli mwebale kubeera nga ate ensonga muzitambuza bulungi. Sava Anyisewo. oli bulungi Bulungi. wagudde mu mbi tewazeetegekedde Nasomye magi. ate nga akabaale kasoma ki? Magi. Kadde mu bulungi Magi. wasoma ki? Magi. Sava ekibuuzo ekisooka omusambi Alexander Isaac alina emyaka emeka? 26. 26. Kituufu wasomye magi n'akapande kasoma ki? Ebale nnyo. Mugumya Deus. Myaka 25. Myaka 25 bakuwa akabonero. Ow'amagi Nzi. omusambi Anthony Marshall
azanyira club ki? alimu Olympiacos. Akapande wasomye kaki? Busikomzilo togutya. Waswa Peter alimu AEK Athens. AEK Athens. Bakuwe. Sava. Oli bulungi? Ndi bulungi. Tugende. Ani awangula French Open ow'abasajja omwaka ogwedde? Bwesimye abakkiriza nga bibalemye mangu. Tewali jangu mulongo. Waswa Peter Carlos Alcaraz. Bakuwe. Kozi wagira timu ki? Arsenal. Yes sir. Mwalese Gyökeres mwamaze. Kakuba amagoolo. Yatandikidde mu 2. Sigujjidde mu kajuzi kale. Tugende. Njagala ombuulire amatiimu agakuba club ya Man United mu mpaka ez'ekikopo ekya UEFA Europa League mu league phase season ewedde. Sebo Man U yali unbeaten mu league phase. Simbwa bakuwe. Ekisembayo njagala ompe clubs ezatuuka mu semi-finals ez'ekikopo ekya UEFA Champions League season ewedde zonna nnya. Semi-final. Inter Milan, PSG, Arsenal, Malayo. Nkutadde. Mugumya Deus. Arsenal, PSG, Inter Milan ne Barcelona. Bakuwe. Saba kiki Nenkuwa n'akadde. saati ey'emikolo ereese ebizibu kinyo Yayambadde ya mikolo. ey'emikolo ebyo ate wakooti yazze bale tukyali kuwa saati ey'emikolo Owekooti najja. owekooti n'ayiga mukama wange jjukiza ku bantu amanya owekooti. Mugumya Deus ani mutonzi wo? Babeerayo eyo ku kitundu. Baba design clear wange n'engeri gye makinga n'enkofiira nolabira ddala nti munnakabula yazza ggumidde Yanonye emitwalo 10. Era ndoze ebisaza lyakabula sizi. Sebo ekisookera ddala bosookera club ki? Agala Chelsea. Oh, Chelsea. Okay. Ekisooka kino Arsenal club kigiya fesinga solo ewedde ku match day 38 eya Premier League. Southampton. Bagwe busatu munakabula. Ekiddako mpa amannya g'omuzannyi wa tena yawangula empaka eza Australian Open mu baami 2024. Yannick Sinner. Munakabula atabuse busatu. Ekyokusatu muzannyi ki yalondebwa nga omuzannyi yakira abazannyi bonna abato season ewedde mu mpaka eza Champions League? Lamine Yamal. Munakabula ekoti tekweganye leero olowooza Sabasimbwa Ken. olyo saavwa Desire Do. kamu kale singa ebbasa walonzeeyo. Ekidirira ekisembayo
omusambi Alexander Isaac muzanyi wa Newcastle bamujja mu kirabu ki bamujja muri Real Sociedad ya Spain. Real Sociedad ya Spain busatu ekisembayo kampeni ewedde egenda okukomekerezebwa omusambi Kyle Walker yali asambira kirabu ki Era asambira mu AC Milan. bakweze busatu kyokka Ssaabasimbwa Ken ye bigenda mu studios byonna byewunya okyali ku radio Buddu radio ey'omuntu wa bulijjo dakiika zo ziri 52 ezakayita ku ssaawa 4 ez'ekiro tukyali mu nteekateeka ya Nantamegwa nga bwe nkubeera ng'ate etambula wano ku y'omuntu wa bulijjo radio Buddu. Omukulu oli bulungi olina ttabu wadde n'akamu kazi ovaawa mu Nnyendo bantu bajjukiza amannya mu Nnyendo eyo tulina abawagizi bangi ngajjukiza amannya Mwanje Faizo. Salamu alaikum. Oli bulungi ahe enkya Juma ogyetegekedde bulungi oba ready kale tugende. Njagala ombuulire omukyala eyawangula Australian Open owa 2024 pamannya ge kiganye tewali bamuyita Arina Sabalenka yagiwangula. Ekyokubiri njagala mpe omuwendo gwa goals Alexander Isaac ziyateeba mu Premier League season ewedde. Goals 26 Alexander wadde nyingi. Mulongo Waswa Peter goals 23 goals 23 bakuwe. Ekibuuzo ekyokusatu Mason Greenwood omanyi njagala ompe ama clubs gazanyidde mu professional career ye. Manchester United, Olympic Marseille. Ne Olympic Marseille. Nkumye jangu mulongo Waswa Peter Manchester United Getafe ne Olympic Marseille bakuwe. Omunyendo alumye obujiji omunyendo alumye obujiji omunyendo joli oli bulungi waba omusajja bamuyitanga Ssaalongo yajja lunaku likyafaayo Ssaalongo mwaka ndozi obuwedde. Ssaalongo yali musajja mumpi bwati niyo musinzeeko Ssaalongo. Ssaalongo tyateyo kibuuzo nakimu kati gwe mala mu maanyi okitegedde yo wa Ssaalongo akyaliyo tabanga yazza ku balongo nga kitumanyi oba munyendo njagala ompe amannya g'omusambi eyateba goolo esooka mu finals ez'ekikopo ekya UEFA Champions League 2025. Yali Desire Dawson. Ate oli mutunuulira mulongo ndaba otunya mulongo asojjiddamu otunya mulongo. Waswa Peter yali Ashraf Hakimi bakuwe. Taata w'abaana ekibuuzo ekisembayo njagala ompe ekifo Arsenal mwe yamalira mu league phase ey'ekikopo ekya UEFA Champions League. Arsenal yakulembera eyanikira Ateta sajja wattu omuwayiriza. Waswa Peter Arsenal yamalira mu kifo kyakusatu. Oli ku radio Buddu
Radio ey'omuntu wa bulijjo mwebali nnyo mwebaliri ddala mwebala okubeera nga ate mugyekuumiddeko. Twebaza nnyo bannaffe aba Valley Cave Restaurant abaana bano bagenze okujja mu studios wano nga bamaze okunywa akacaayi aka Valley Cave era njaga okutegeeza koko nti naawe osobola okubeera nga toyitayo ne weefunira ekyenkya ekyemisana n'ekyeggulu wali ku Valley Cave. Njaga okutegeeza koko nti naawe alina omukolo era ku Valley Cave bajja kubeera nga tebakolerako ddala bulungi ate ku bbeeyi rayisi nnyo nnyini ddala kale no bafumba bulungi. Kyonna kiweetaaga kibajja okubeera nga tebakuwa ensonga zonna osobola okubeera nga tozitambuliza ddala bulungi. Ogenda kubeera nga tookuba essimu noti 753 67 65 35 so gweyitayo obagambe nti radio buddu entumye wano na ku nsonga zammwe ez'ebyokulya ze mugenda maaso n'okubeera nga ate mukolera ddala obulungi ennyo. So batukoze bulungi bannaffe aba Valley Cave Restaurant era nga bulijjo banywanyi baffe abo mu nteekateeka zonna nga bwe zigenda maaso n'okubeera nga tezitambula. Dduka Bunnambiro genda mu dduuka eriri kuli okumpi omulimi ali eyo osobola okubeera nga twefunya green crop fertilizer kyegigimisa kyogenda okubeera nga ate oteeka mu nnimiro ewamma naawe osiime kale no kigumya emirandira obulungi ennyo akikuuma obutonde nga kigoba olunyi mu ttaka ate ng'ofuna amakungula amalungi kiyongera ekiriisa mu ttaka wamma ensonga n'ozitambuliza ddala bulungi kale no kiyambako ekimera okukula amangu ensigo eyo neevaayo nga ngumu ate neekulira mu sipiidi eya yiriyiri. Njaga okutegeeza koko nti alina ebikolo 16 ebyebirungo ebibala bye byetaagira ddala obulungi ennyo ate nga terina bulabe mu ttaka era nga at least oluvannyuma lwa weeks 2 genda maaso n'okubeera nga ate omuteeka mu nnimiro olabe ennimiro eyo bwetinta ye green crop fertilizer muteeke ku bijanjaalo ku mboga ku kasooli ate mwaba akasooli n'ennyaanya wamma gwe muliddemu ddala bulungi mu kaseera kano nga mu kuteekateeka bulime. Kyogenda okukola kuba ku ssimu noti 7 noti 6 52 89 10 noti 7 noti 6 52 89 10 oba noti 783 04 00 26 osobola okubeera nga ate ensonga wamma gwe ozitambuliza ddala bulungi agwo wenna omulungi awuliriza ey'omuntu wa bulijjo nga radio buddu musange mu maduuka gonna ageetoolodde agatunda ebyobulimi wano mu ggwanga eryaffe erya Uganda Masaka wano ojja kubeera nga tomusangayo kyotera n'eggwanga Uganda yonna ojja kubeera nga tomusangayo ensonga zonna osobola okubeera nga ate ozitambuliza bulungi nnyo nnyini ddala. Sabrina Kajje tubuulire ebivudde mu kulonda na mu nteekateeka nga bwe mubeera nga ate etambula baani abayiseewo baani abasobodde okubeera nga ate basigadde abanaatulinda omwaka ogwo ogujja. Aneyanza nnyo aneyanza ebyetamukidde omwalo olunaku olwo mu studios tubadde yimu ne mwana mulenzi gwe bayita Mwanje Faizo omwogezi wa klabu ya Man United n'essaza erya Buddu Sava Simbwa Kenny omwogezi wa klabu ya Arsenal omugumya Deulse omwogezi wa klabu ya Chelsea n'essaza erya Kabula kw'ossa ne Waswa Peter omwogezi wa klabu ya Arsenal kw'ossa ne klabu eyo erya Vipers. Olunaku olwaleero ntandise ne mwana mulenzi gwe bayita Mwanje Faizo omwogezi wa klabu ya Man United n'essaza erya Buddu. Ekibuuzo ekyawa omwapu tebyatambudde bulungi ku sayidi ye era teyafunyewo yadde akabonero akamu weekati. Ebibuuzo okuviirako ne mu ggwanga erya Uganda yazzeemu ekibuuzo kyabadde kimu n'afuna obubonero 3 n'alondayoko ebibuuzo byabadde 2 kitegeeza nti okuviirako ne mu ggwanga erya Uganda yafunyewo obubonero 5 we tugenze mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga atazzeemu yadde ekibuuzo n'ekimu n'ebyokulonda yabyesonyiidde ddala era bw'atyo n'akuŋŋaanya obubonero 5 olunaku olwaleero yakutte n'ekifo ekyokubiri. Sava Simbwa Kenny omwagizi wa klabu ya Arsenal ekibuuzo ekyawa omwapu yakiise bulungi n'afuna obubonero 5 ebibuuzo okuviirako ne mu ggwanga erya Uganda byaganye ku sayidi ye naye yalonzeyoko ekibuuzo kyabadde kimu n'afunawo akabonero kamu. We tugenze mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga azzeemu ekibuuzo kibadde kimu n'afuna obubonero 3 n'alondayoko ekibuuzo kibadde kimu n'afuna akabonero akabadde kamu ne tukagatta ku 3 ewamu omugatte n'afuna obubonero 4 ng'abujja mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga nkutte obubonero 5 n'engattako akabonero akamu n'engattako obubonero 4 ewamu omugatte n'afuna obubonero 10 akutte ekifo kya 3 olunaku olwaleero. Omugumya Deulse omwagizi wa klabu ya Chelsea n'essaza erya Kabula
ekibuuzo ekyawa omwaka Deus kyagaanye era teyafunyewo wadde akabonero. Ebibuuzo okuviirako no mu ggwanga erya Uganda yazzeemu ebibuuzo byabadde 3 n'afuna obubonero 9. Yalonzeyoko ekibuuzo kimu ewamu omugatte mu local sports n'afuna obubonero 10. Wetugenze mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga azzeemu ebibuuzo bibadde 4 n'afuna obubonero 12. N'alondayoko ebibuuzo bibadde 2 kitegeeza nti ewamu omugatte mu international sports n'afuna obubonero 14. Wenkutte obubonero 10 n'engattako n'obubonero 14 ewamu omugatte afunye obubonero 24. Waswa Peter omuwagizi wa club ya Arsenal ne club ya Vipers. Ekibuuzo ekyawa omwapu yakiise bulungi nemuwa obubonero 5. Ebibuuzo okuviirako mu ggwanga erya Uganda ebibuuzo yazzeemu ebibuuzo byabadde 4 n'afuna obubonero 12. N'alondayoko ebibuuzo 7 ewamu omugatte ebibuuzo okuviirako ne mu ggwanga erya Uganda n'afuna obubonero 19. Wetugenze wabweru w'eggwanga ebibuuzo bye 5 byonna bizzeemu bulungi n'afuna points ze 15. N'alondayoko n'ebibuuzo 6 ewamu omugatte mu international sports n'afuna points 21. Wenkutte obubonero 5 n'engattako obubonero 19 n'engattako obubonero 21 ewamu omugatte afunye points 45. Abayisewo olunaku olwaleero okugenda ku mutendera oguddako ye mwana mulenzi Waswa Peter omuwagizi wa club ya Arsenal ne club ya Vipers akunganyiza points 45. Yakulembedde olunaku olwaleero ate ng'akutte ekifo ekyokubiri yemugumya Deus wa Chelsea ne Kabula akunganyiza points 24. Kale tweyanzeege yekigemezi Sylvia Sabrina okuvaako eggumba batagenda kuva mu kibinja. Yatuwadde obuliro obwo mu mbeera nga bwegezaako okuba ng'ate etambula. Bani abavudde nga ggumba omunyendo omanyi bw'oba ogenda eggumba era okukwata osobola okukwata ekubiri siba kiri kale tumira ku bantu talina kyakukola aliba yakutumira omuntu babiri tumirako Gerard Guya aliawo ale mugambye nti si gwe atamanyi naye nakutegibwadde mu ate osinze bangi abatajja just bikabulyemu katono naye nga tuli basanyufu tusiima empeero za radio budde okusingira ddala mwebali nnyo n'enteekateeka yonna mwebali nnyo tubamu tuba happy okujjako wano okusikiwali kikobo birooto byaffe kale tusiima kituufu so tumirako Gerard Guya nga bwekugambye n'omukyala Nabbona tuyanziza Sava oli bulungi era ate biganidde ddala okusinga ku by'omwaka oguwedde concentration lwaki tomanyi simanyi kankanye nnyo oba waliraani omwami kimanya kankanye nnyo concentration egaanye naye lwaki okankanye bebityo webiba kalukaza nnyo kituufu kale tumira ku bantu otugenda sookera ddala ntumira maama wange omukyala Nasaza Nasuna Goleti ali eri kukoma nsimbi kyaziza ne omwami Bule Deus kitange batunzi bannange Masaka naddala ku workshop kwenkolera bakatwe garments bonna mbatumiddeko nnyo ale bagambe tebakujeregenja era si tubali kunjerega kuba points oziyodde okusinziira naye leero ndabise bubi nnyo okusinziira ku season ewedde naye katuddeyo tweteeketeeke kati kampagire ekeeya Deriki ow'essuuti bali bwenti ogenda kwogerawo mukimanyi eyayinza nnyo se kale nabwekityo bwe tubadde bannaffe aba Come Farm Supply abakutuusiza eddagala ery'ebirime n'ebigimusa okuvako mu kampuni ez'enjawulo omuli Yara, Falcon, Grain Pulse kosa ne Unifat n'endala nnyingi. Come Farm Supply bakutuusiza n'ensigo ez'ebirime ez'ebika byonna kosa eddagala ly'ebirime ery'omuddo assaako n'ebikozesebwa mu kulima omuli ebbomba, enkumbi n'ebirala byonna. Balina germination boosters ezikozesebwa mu kusiiga kasooli, ennyaanya, emboga, watermelon, carrots n'ensigo zonna. Kale no Come Farm Supply basange mu kibuga eky'e Masaka ku Wood Street ku kizimbe ekya Muzeeyi Kasujja. Ogenda bakubira ku ssimu 07-930-925 osobola okubeera nga te ensonga ozitambuliza ddala malidaadi saano. Nnaku olw'enkya abagenda okubeera nga te mujja mu Nantambebwa kuliko Bango Ibrahim owa Proline ne ttiimu ya Newcastle
Special kuliko Ntege Wilson owa club ya Sports Club Villa, Arsenal n'essaza erya Buddu, then Sembusi Gonzaga ow'essaza erya Buddu Express ne ggwanga erya Brazil ku Salwetutte David owa ssaza erya Bulemeezi, then KCCA ne club y'abannaffe aba Chelsea mu abagenda okubeera nga temu gy'olunaku olw'enkya mu nteekateeka eya Nantameggwa. Tugenda kubanga tumulamuko, then tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri eky'enteekateeka eya Twatukenke Sports Special nga bwe kigenda okubeera nga tekitambula bingi byogenda okubeera nga tomanya mu nteekateeka eyo. Tova Fred Buddu ey'omuntu wa bulijjo.